Alright, nze waso Emmanuel, tubeerawo nga bulijjo okuba nga tukuweerezeganya okuba nga ogoberera ebintu. Oluvannyuma lw'ennaku 14 ezaatuweebwa eza kalantiini okuggwako, President Museveni abantu bangi badde beesunga kujja mu mmotoka zaabwe, abantu bangi badde beesunga okudda mu kkola, abantu bangi badde balowooza nabo ekikyukamuko. Jjukira President Museveni yakola enteekateeka zino zimulabako n'ekigendererwa. Ekyokulabika nti akendeeza ku kusaasaana kw'akako kano aka coronavirus asobola okubanga katayiza mu nfo wekali akafunze. A president of course tujjukira first day okutandika okureactinga kawuka kano yatandikira ku byakuggala masomero ebyo mbijjukira n'agaggala n'aggala amabaala n'aggala buli kimu. Najja ng'abiggala mpola kimu ku kimu kati muggalewo kino kati muggalewo emmotoka ezitambuza public transport kati muggalewo abalina ezabuyonjo kati ababoodabooda muveewo kati ate abakola kino ya buli sector. Yajiggala mpola kati enyonyi zirekera otambula mpaka lwe yafunze eggwanga n'aliteeka mu mikono gye n'ekigendererwa ekyokubanga ajjawo akawuka kano aka coronavirus. President Museveni from that day yatugamba this was the only way gye yali asobola okukozesa to make sure nti ayamba obulamu bw'abannayuganda okusigala nga buli fine waleme kubaawo ekigaana mu byonna. Okuva olwo twafuna abalwadde abali mu 5 nga at least tukola tegeddeko nti omusanvu gwawonye nga ne kkumi bagenda kwongera bali sibule this week. Gano ge mateeka amapya, si in fact sa mapya, gano ge mateeka agakkaanyiza obukkaanya President Museveni gaataddewo to make sure tugenda. Okusinziira ku bibadde olunaku lwaleero ng'omukulembeze w'eggwanga ayogera eri abantu, of course avuddeyo n'atugamba nti this virus can be stopped. Atugambe this virus can be stopped by us. As you are waiting for the vaccine. Jukira, akakwa kano mwonsiyo na tekanafuni wadagala. Yes. Ne vaccine na bagambi yuko satu jeziri, zifurume sawa na zijia. Bacha geza kubanga basi testing, abana faba World Health Organization. Kado mkule mezo ogwanga na atugamba. Ntinga betulu inda vaccine yeje. Fefe nyini, tuso wolo kweru anako, netuwela akawoka kwenye kavao. Nga Bobby we agama anti, everyone is a potential victim. But everyone can be a potential solution. Actually, it was a very good idea. Fena tuli, we are victims, eh? Tuli buzibu. Kubula dobo. Anytime so tuli yao. Neyate fena tusolufu kenzo, a solution. Obo kutasa, edia ula debuno. Omkule mzata, tuganaga so, tufeyo. Ata nikidemu kwe mlugu, nyanaga manti carelessness of the population. Nti obu gayavu. Nobu tafayo. Okwesulira ogwa naggambo gw'abantu ffe tuleese obuzibu okubanga kawuka kakyali muki babagamba musigale waka musigala muzunga mukole muti temukkiriziganya era natugamba nti mulekere okukoppa ebintu byabana bantu bebweru eyo so kwanalyzing embeera mwoli osobola okufunza obulwadde nagamba we are Ugandans, we are in Africa tulina kugoberera nkola yaffe gye tulina eyaffe ya lower level yaffe okusobola okuwera akawuka so si kulowoleza mu bali abazungu tukole kye tusobola kyonna tusobole okubanga tujja wakawuka. Mu speech omukulembeze n'agenda maaso alina akanyumiro watujjukiriza amateeka 3 ge yasooka tuwa gonna n'agasoma n'agayitamu n'agatujjukiza mugamanyi saagala nga baddiremu gonna gakafyu biki n'asooka bitujjukiza bw'amaze obitujjukiza ne tugamba okay katulabe ekinaddako awo n'atukuba mukulu wali n'atugamba nti bannaye kyazudde munnayuganda ayagala sente munnayuganda aliredde okufa ku lwa sente. Nagamba ekigambo kya munnayuganda yagala nnyo sente nti akizudde nimeyagala asobola okufa sente. Munnayuganda alina waali kasita mugamba nti onoolo sente tafaayo ku kyekiddirira kasita azifuna. Nagamba nti yabalekera emmotoka za buyonjo ne muzifuula taxi kye kyasinga omutabula n'amanya nti kati bannayuganda bano tebatudde. Bwe tuvudde awo n'atandika ku nsonga emu ku emu eza bodaboda ekyo kyonna akikkaatiriza n'atugamba nti ku 8 zino okuba nga zikoma. Teri kuzunga kujja kabo bugali abaleseemuko nagamba kagali bisere bisinga kavuga omuntu omu abona baleka bagira batambula baboda boda 8 okukula bango osale mboke ebe kulinze natujukiza nti atwakakebera abantu 15 wabula ku 15 ezo abantu 5 mba nabuka biba bada balwadde era natugamba ntagala yewane nti akawuka akali agenda kalinya ku mfeti wabula results zera gazoka nga asinzira ku chat jadla za abantu ensi yonna nga Uganda eriyemu kweze ensi ezisinza okuperforminga obulungi mu kulwanyisa akawuka ka coronavirus atulaze curve
nga mutuufu tuli waggulu ddala w'ensi ezisinga obungi so far. N'agamba nti okusinziira ku World Health Organization, graph y'ensi yonna eraga nti Uganda we are among those best countries ezisinza okufaayo okufa ku bantu baazo. Awo nno munnange abo ne basanyuka ne bagamba ketukoze obulungi yantukendeza ku mateeka. N'agamba ne waliwo obuzibu nti buzibu ki muzeeyi? Buzibu kyali ku boda. N'agamba ku boda okwo abantu bakyayingira mbuku wawapanya. N'agamba abuzibu basinze okusanga abasaze basirikale bakola ku boda nti balya ku bantu enguzi ne bayisa abantu. For example, mwabeera mu America ku boda e Mexico mumanyi bayita bakayoti. Bakayoti abatambuza abantu okubayingiza mu America mbuku wawutini. Mubitegeera babeera e Bulaaya. Bakayoti mbategeera. Aba Mexicani abo bakukusa abantu nnyo. Ekyovula bane Trump yagala okuzimba ekisenge ekyawula America nani ne Mexico ndoza ensonga kweva. Kano n'agamba tulina obuzibu naddala ku boda kati nga side z'ebwera mbondwe boda ye Congo, boda eno Malaba Busia, oba ogenda Kenya, abali mambuka balina nimule elegwawo, ababeera bagenda Sudan, then eno wansi Gatuna, Rwanda, then wali wansi Rakai, nawala mumanyiye gyemutambulira. Kati n'agamba ezo main border points badde bazisibye, naye ku mabbali gaazo waliwo abantu gye bayingirira etali nnyo bantu bakuuma nga kyeero oyitawo obuyisi mu nsiko n'oyingira Kenya bano okola ki. N'agamba abantu bali mukulu mukamusa ez'enjawulo okuva baneba baffe DR Congo bayingira saako ne Kenya bayingira because of olwadde butono. N'agamba ne kati kyazudde ku boda wali obuzibu waliwo abali b'enguzi bangi b'offisers be abali mu kulemesa emirimu ttambula gwakwatako agenda muvunaana gwa butemu era agambye agenda kwongera okuteekamu bambegabe ba monitoring security eri ku boda zezo nagaa ne bakiyomanyi b'okubitundu ebiryanye boda bano ba LC1 bafe nnyo ku bantu obutayingira. Nagenda ku bavuzi b'emmotoka ebinene n'agamba nti bakeberebwa nga korona. Kino kyaleeta buda bavuzi b'emmotoka ebinene nga bayi tibagenda kukeberebwa basuzibwe nga onedda. Agambye bavuzi bano bajja kukeberebwa nga ku boda nga bayingiza ebintu bakebera ne bakuta n'ogenda ne bakulinda ng'odda. Then bwe tubazaawo naatutandikako ekisooka atugambye basayantist be bamugambye ku ngeri gye tupafoominzeemu obulungi balaba nga kyetaagisa twongeremu ennaku endala 21 nga tuli mu kalantiini tuli ne mu kaafiyu. Era pulezidenti abagambye nti amateeka gonna ge yayisa 3 ne gaayongeddeko gonna gakyali validi era gakyakula. Yabagamba beeraka teri kuzunga. Yabagana okujoginga teri kujoginga. Yabagana simanyango okukutambula kaafi. Buli ky'omanya kibadde kikola mu karantiini kisigaddewo tewali teeka likyuse. Karantiini tewali nti yali wiki 2 ne mugika byakajanja kadi bagigaseeko. Ya wiki sezi ennaku 21 nga tulika. Teri kwetoloola saawe mu inakuba mu nju buli teeka teri kuvuga mmotoka. Kakati awo ojja kuwulira mujjakwa obule peera ku ntula muganda wange. Omanye peera ku ntula abantu basinga muganda ebirange ebyokusaaka awo bwe tuli. Then natugamba nti okukebera omuntu omu nga bakozesa methods ezibadde ziriwo ezaakana akantu ke bakutunza mu tip n'okusokola obuntu mu kamwa. Agamenti kiri a bit expensive kikikosi buli muntu gwe bakebera akostinga dola 6.5 mwe mukola ku sente dola 6.5 ziringa mitwalo ngemeka singa 18 eza Uganda nga 2 kale bwezi tyo n'agamandi ze costinga naye ba scientist be last year abe Uganda bali mu inventingawo enkebera empya ng'etwala dola 2.5 zokka era nga bagenda bakakwera n'okumusaayi abantu kati bakebera mimwa nekati bagenda ngokubeera ne musaayi mu maaso awo. Natugambe ekirala nti obuzibu bwalabe kawuka kano obukaliko nti osooka funa n'otafuna symptom nemu ng'oli mulamu okumala ennaku endala nga 19 nga tofanga tolwala nga tokololanga namu naye ng'okalina kitegeeza mwezi ennaku osobola okuba ng'osiiza abantu 10,000 akawuka kano naga kakisinga omweraliikiriza kitegeeza we have to be disciplined to make sure tukalwanyisa. Nabagaba ne asaba mbere bagumikiriza nnyo tujja kuyita munaku zino. Enamulemesa ajja mulaba.
Nagenda kubavubuka nabagamba bavubuka mulekera ogenda mu trading center. Muze gwa bavubuka nabaana yabagamba bana mbere mu holiday si kubera mu kimobu town nga mwetolola. Abaana batadeke erise joyi naga mubere wakawamwe. Then abavubuka bana bakuze kuzembu no bwalo tumaina kuzine bikazi bade biri mukubo muganda wanga wala bali mukubo fetu balaba. Aba wala abavubuka bali mukubo nugaba na bakaza barungi buryo bali ruddawa. Oh, it is a bali mukuo ulikaunge zi kuminemu mba mfurumia muku office mwe ngendo kubanga ala mbulo kuno nyaku vio kulu maina ngebanzi gali la kumuni sicha sulaka sulaku office no. Ogendo kula mwule ngeda nunga andai bando kwa naba sulaku no katundu kwembeira oba abakazi vikazi vidi kukubo na imu nange ngeli kuno na jiaja oitako biite katapagaya bafuka mwlekela wakuzunga akaunge zi ogenda mu trading center then we tufu dao. Ensonga ya wasirikale naba jasi naba kumadembe azemu na ajikuonako wade waluo lutalo jukiri abata bukira mboko babantu mboko mbu abata bukira balekera kwa bantu mboko ata abantu waluo jenibani kwa bayi ikiriza oluko mkuli ya gano bakuba katinga wabakulachi abantu wako baba polisi naba maje ngagu yade muamuliati wa polisi wa mjiwamu na maje mamfumise edisu mtu nenga mgei garao katimu seven inadamu na alumo gwengu naba gamba temudamu kukuba munamaje ya domo sirikali. Ila na wawe betu. Indi omuntu ye naa kwambala. Gwekasoda bango omuntu wakusumbu. Waleta moru nyafa. Muyole. Kakati ya wawuli agendo kurumba munamaje. Owo musirikali. Murumbe ngochimanyi. Indi omukulu. Yaba gamit dembe ya wakweru wanako. Gwekasa kuata. Nuhula ganchi ozole ya lanka. Kuyaga lukuru wana gana mukona ye. Ngafunya. Ngazidu okunywa. Neye baza bakazi wabitale buna abagumi dembeira yokusula mbujuki na teka weteka na gamba buli agalo kona mkatale wabaku minimu joko lila tetenka nyengeli josula kumulimu mleme kudangaka kuzeo buluati ilabu hacho neye baza bakazi wabaku zenyo nara gida KCCN team yuna bafuwilio utale insidese todozi limo kuluma bakazi abo abasula yo ntiba webwene vidro ini koti government gina yuwa vyoko yivikanga mbutale nga bakula. Then agamiri chibaba wale chibaba gami yubawa nchira bide muko. Ni hawa mgaiba genda bafa hako. Bapide nga wabida mumbiri njiba hawa wabiliko muno butimba nduza. So, nada kube mele, teri kusera mele. Hawa gami mele mjituri raisi nyo, kuwa ntiba ina senti. Teri chikuseza mele. Then nagatake mele gabibu, naga mele gabibu yegenda kuwe wabantu wa mfuna mpola kuka. Ataba ni mbitundu vyo mchibuga. Hawa mchala gama tiba denga mlime miogo jamwe, nemi monde jamwe, teri kutusumbe mele ya mantube Kampala. Na mchibuga buga. Gwali mchialu genda mnimilo sogu la kujoli na yu. Jogoli yako. Bwati Bruce Museveni, President Uguanga mwanyonje de speech. Teba dempa mfunyoni yaso hudu kuwanga ajitanya. Echikulu chavinyo teka lisomye. Karantini, eyoweri ne kafiyu. Esiga deo bula ambilida. Katigua badalo oza nti ojuonye. Okula bangu uzungi lewelu. Ojia kutunyo nyola. Chichi. Echikutambuza. You know like that. So nze waso Emmanuel. Amwe bali nyo okubanga mtu kubelida tuli ku lifestyle as usual.